Basebo ne banyabo mbalamusiza nnyo mwenna. Erinnya lyange nze Mawanda Allan, stakeholder mu kibuga Mukono, mu Mukono District, mu Greater Kampala, ate ne mu Buganda yonna, naye ate ne mu Uganda yonna okutwaliza awamu. Mu bufu bwe bumu, nkulembererako Ssaabasajja Kabaka ebbendobendo ly'ekibuga ky'e Mukono eky'amasekkati. Era twebaza omutanda nti we tuweerereza kaakano tuli mu mbuga ye, we tukyaweerereza newankubadde nga ate era yatwawulizaako n'atuwalizi we tuli mu kuteekateeka ofiisi zaffe. Kakati ndi musanyufu okubategeeza nti nawuliddeko empulubujjo nti omuleesi w'ekiteeso eky'okudigazeetinga Namyoya Forest Reserve, ekibira ekyaffe bannamukono eky'abannansi, nti yakomyewo era n'akitukiza buto. Ku mulundi guli tetwakkaanya. Ebireetebwa birabika nga eby'obuvunaanyizibwa era bwe bisigibwa akazigo tolema kulowooza nti wamma ffenna twalibadde tussa kimu nga nkuyege bunnambiro okubikkiriza. Naye kino kikemo, kino kikemo. Ebyogerwa byayogerwa ku nnammanve. Olwaleero nnammanve ndabawo washing bay, ndabawo wooteeri, ndabawo wali ng'oyingira opposite ne Coca-Cola, ndabawo ebiduuka era kuliko n'ekipande ekinene nti shops for rent. Mukono tewaliwo kintu kyoyinza kugamba nti Mukono yakifuna ku lw'okudigazeetinga ekibira ky'e Namanve. Faces ezimu zikomyewo nga ziyita mu bugologoosa zizze okudigazeetinga Namyoya. Bangi nno tebatutegeera kkoozi yaffe kiki eriko. Kkoozi yaffe egamba tetuwerekera bantu babba Namyoya kubatongoza. Kubanga nze naawe awuliriza tukkaanya nti Namyoya yagabanwa, Namyoya yatemwa ebyapa, era ffe abamu nga bwe twabategeeza tulina ne print ez'ekitundu ekyo, tulinako n'abo abalina ebyapa be tumanyi. Kale ffe twasaba nga tetunnaba kulwana kweddiza, tusooke tuteekewo oba tukonstituting kye bayita commission of inquiry, akakiiko akabuuliriza. Nze nno naalyagadde kaleme kubeera na loko nti kaffe kaawano kabeere kakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobugagga by'eggwanga oba akavunaanyizibwa ku bibira n'ebintu ebirala bwe bityo, nga bannaffe bayinza okutulungamya naddala bali mu paalamenti. Kateekewo okunoonyereza okw'omugundu abeesenza ku Namyoya ne batemako ebyapa, ani abasenza? Baafunako batya ebyapa ku kibira? Because Forest Reserve either kibeera kibira oba ettaka erigendereddwa okusimba ekibira, kye kikiyisa reserve. Kale nno tekitegeeza nti Forest Reserve kiteekwa okuba ng'ekibira kwekiri, ettaka lyo kye kikulu kasita libeerawo, kye kikiyisa reserve nti libeera literekeddwa olwa purpose eyo. Kale abeesenza ffe twagala kumanya bajjawo batya, ani yabakkiriza? NFA yali etunudde wa ng'ate obuvunaanyizibwa bwayo tugisasula ensimbi nnyingi as a parastato okuddukanya, okukuuma n'okulabirira ettaka lyaffe ery'ekibira. Bassebo ne bannyabo, naddala abali eggoma sigenda kubatwala wala, mulabe ekiri Namiryango. Njagala mumbuulire Mukono Municipality, Mukono Goma Division, Namiryango ng'ekyalo yo yafunamu ki? Nsaba muleme kudyekebwa dyekebwa. Ettaka tulyetaaga nga bannamukono n'okukolako ebyo ebirungi ebyogerwako. Naye singa tunaakemebwa ne tuwa minati abantu bano, tugenda kuba tutongozza obubbi bw'abali bamafia mu nsi muno, abakeera obukeezi ku makya ne bakozesa eryanyi ne batandika okusala asala ettaka lya bannansi ne balitwala.
Ekigendererwa kyaffe tekiri ku bano bannaffe abatono bazimbula engweyo abalinako obuyumba rumuzi bbiri ssatu. Abo bantu baffe tetubalinako yadde tabbu. Naye abantu abalinako acres ebibiri, abantu abalinako acres ebitaano ye target yaffe. Kale omuntu akutwala mu gamanti omuwe minati abeera ku DSDS ng'asiza akazigo nti ogenda funa laguni, ogenda funa ekisaawe, simayo ogenda funa eddwaliro, nga bwe wabifuna ddye Namanve. Era njagala mumbulire Mukono Municipality share ku Namanve Forest Reserve eriruddawa. Akutemyako ndowooza towolinda wambazzi. Tetulina lutalo lwa buntu era tetujja kuvoola muntu yenna. Nga bwe mpulira batuyita, tujja kusigala ku kozi ffe bantu be bamu. Ne bwe tunaakendera ne tusigala omu babiri, tujja kuyimirira nga tugamba nti ffe kye tukyayagala nga tetunnabagenda mu degazetment parliament esooka etekewo akakiiko akanoonyeza, kubanga ye eyina resources ezisinga ku zaffe, eyina ne money power esinga ku waffe, tusooke tunoonyereze X alinako acres ebitaano yabifuna ng'ani, B alinako acres ana yazifuna ng'ani, era akakiiko kaffe akalandizi katuuka kati okutema ebyapa ku Forest Reserve awe twagala otandikira. Bwe tunaavaawo ne tumanya, kubanga bassebo ne bannyabo omumenyi w'amateeka naye wayita emyaka 10 omukwata. Naye ate omuntu bw'ajja n'amenya etteeka gwe n'omuwerekera mu kulitongoza, ogenda kuba gwe wayamba omumenyi w'amateeka, gwe wayamba oyo gwe tuyita land grabber okufuna ettaka eryo n'alitwala ku bwereere. Kale nno njagala mubeere bazuukufu, muleme kubeera beebafu ng'abantu abalala bwe baagala okubatwala. Olijja era n'abagamba ettaka lya Kabaka, enkya n'akomawo nti munisipalite yasaba balirigulire. Ng'oli kansala ku munisipalite ebbanga lyonna otudde awo toyisanko kiteeso bwe kityo, linajja n'akudyekadiika. Ekyokubiri bassebo ne bannyabo, kanso tetambuzibwa ku lugambo lwa nnyimbe. Kanso tetambulizibwa ku ngambo zino ffe ze tubeerako ku mizigo mwe tupangisa. Kansi etambulira ku biwandiiko. Mtu ayimirira atya ku fulo n'agamba nti kino na kino kyabaawo without laying any small document. Nawe n'otuula n'onyinya omutwe n'okuba engalo oluvannyuma n'ogamba nti ono yasinga. Bagenda kuba dyekadyeka naye abatono tujja, we shall remain standing. And by the way, we don't need the numbers to fight this cause. We need a very few committed brains to come up with this fight. Sagala tubikirire bantu beegabira kibira kye Namyoya nga tugamba nti nga bwe babba naffe katutwale ekisigadde naye tuteekewo minati. Ate minati gye twogerako ng'edigazeetinga ne kye babba. Singa muŋŋamba nti mwagala digazeetingako acres 5 enkalu, awo tujja kutambula. Naye ekyoggamba nti tukole minati edigazeetinga n'ababbi baganyulirwe omwo bafunire omwo bagende, awo nze mawanda sirina mmwe. And I want to remain on record. Tugenda kuyimirira, tugenda kwogera, mutuwangule buwanguzi, naye waliwo kye bayita winning to lose and losing to win. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala kubasaba buli muntu afumiitirize, akozese logic, temuteekamu busungu, temuyombagana na muntu. Naye tuula mu kisenge kyo, tuula mu ddiiro lyo, tuulako mu kabiirabiira, otandike okufumiitiriza ebigambo ebyogerwa, ogattegatte gye twatandikira ne gye tuli. Ettaka lya Kabaka simanyi ati lyafuuse lyakomyewo litya okuba nti gavumenti kwegamba nammwe muwulira ebitakwatagana. Naye obudde kye kisinga obukulu. Buli woyimirira ku mazima, amazima gayinza okulwawo okutuuka, naye bwe gajja gakwejjeereza. Ssaabasajja Kabaka awangaale, nja kukolayo ekiwandiiko ekyawamu ekigenda okubabuulira kiki ekyokkola. Naye njagadde nkoleka audio kano olw'okuba nti obudde butono, ate leero tugenda mikolo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abankuumire. Mawanda Alan, stakeholder mu kibuga ky'e Mukono, mu district y'e Mukono, mu Buganda ne Uganda yonna.